Okay, performance waliyo tebadde mbinyo. Alweso nganti wabadde improvement inene okusinzira okuva game je twazanya yasemba ye Lugogo. Olwaliro bazanya bulungi nga byetwale tugezaako okuteeka kesira babikoze bulungi. Nga era nsuubira nti baba bisinkanye bakyala bannaabwe kijja kuba kibayambako. Olw'ensonga nti bano abasajja bali bangu nnyo ate babuuka kinene okusingako abakyala. N'olwekyo nsuubira nti kibakoze ekyo kiba kirungi wadde batuwangudde naye nga bazanye bulungi nnyo okusinzira ku. Sirowooza nti kubanga tuzije tubagamba nti ffe ekigenda kyaffe okay bali balenzi nga bwe bali naturally balenzi nga ffe tubagamba nti kye balina okukola kwe kulaba nti bateekamu nnyo amaanyi olw'ensonga nti bano abasinkanye bakyala bannaabwe amaanyi ge bateeka ku basajja bano banaagateeka ku mukyala nze nsuubira bajja kuba bakola bulungi okusingako. Yatukyalinayo games endala nga bbiri oba ennaku nga bbiri kubanga buli lwe tujja okuzanya n'abalenzi tuzanya ku makya n'olweggulo kandi nsuubira tukyasigazayo ennaku nga friendlies nga bbiri z'abasajja.